Abafumbo muwulire bino. Abafumbo naddala nga mwemanyi nti tuliko lubaale, muwulire bino era mubiwe amatu. Obufumbo bwa lubaale abafumbo abafumbirwa nga baliko ensonga, muwulire bino. Obufumbo bwonna omukyala oliko lubaale, omwami tamanyi bya lubaale. Njagala owulirize bulungi. Abuuzizza nno ekibuuzo kino omukyala mumbejja era gwe ndi mukuddamu kati. Omukyala oliko lubaale, omukyala oloota olinnya ensozi, omukyala oloota abaana abato, oloota abaana bakaaba, oloota ebinnya, oloota bavuga obugaali, oloota oli ku masomero, oloota ki? Omwami ewaka ebya lubaale tabimanyi. Kaakati njagala owulirize bulungi. Era omwami agamba nti ewaabwe ebintu bino tabimanyi, tebabimanyi era teyabirabako. First, teri mbwa erinnyira nte, embwa erinnyira mbwa, embwa ewasa mbwa, ente ewasa nte, embuzi ewasa mbuzi. Okitegedde? Teri mukazi mu lubaale yeebakibwako omusajja mwereere. Ekyo ne bweligenda ku nnyanja y'omunnyo. Kuba abalubaale ebiseera ebisinga obungi abasajjasajja bonna be mufuna ne bwaba wa kiseera, era emisambwa gye giba gimuleese gireeta munnaagyo wadde nga taakuwase wadde toobeere naye. Era abalubaale abasinga obungi obufumbo bwabwe butera kubeera bwa kontulakiti, buba bwa liizi. Abalubaale abasinga obungi kuba obufumbo bubeera butegeke n'ekiseera bwe buliyawukanira. Era kyovola abalubaale abasinga obungi bafuna abasajja nga boogera bulungi, nga babasuubiza, era mu ntandikwa babeera babalabirira bakola biki. Wabula obufumbo obwo buli bugenda nga kontulakiti eyo eggwaako, ogenda okusanga ng'omusajja eri ayogera ebigambo eby'amakulu ng'ate yeefudde, ayogera birala nga byefuulidde ku lupapula biri ku bikukujju. Kati be balubaale. Obufumbo bw'abalubaale ebiseera ebisinga tebutera kuwangala, tebutera kubeerera. Osanga batono. Lwaki? Nti abalubaale beebakibwako balubaale. Omulubaale agenda, oyinza okuba omukazi n'osanga ekivubuka ku kkubo. Nekikutokota nekikutokota n'okitunuulira n'okyagala. Nkwagala. Okakasa. Ate ngenza okyogera omanye ebbanga lye nkulabidde. Kyokka banna mutima n'ogaana. Okitegedde? Evvubuka ne likwesibako n'enkya. Ogenda okuliira omutima nga gwagadde evvubuka lye byayogedde. Ekivamu nga musisinkana nga mwekwana, kumbe emisambwa gyakisalawo omuvubuka oyo okuva lye yakusisinkana aliko naye amaanyi. Misambwa gyebakibwako misambwa ginnaagyo. Vubuka oyo ng'akwagala, ng'akuwa buli ky'osaba, mutambula babiri biki. Kati olw'okuba muzzukulu waabwe tebaagala mukuuma nga tafuna ssanyu eryo, bakuwaamu gy'emikwano gy'ebiseera. Abalubaale mugende nga mwegendeza life saako yammwe gye muyise. Bemuze muganza ba boyfriend ab'ebiseera, ab'omwaka, ab'emyezi ebiri. Bemuzaddemu abaana mugende nga mwetegeza life saako yammwe. Omuvubuka akusaba n'owulira ng'omwagala ng'era osuubira mutuufu, ne wayita akaseera katono ate n'olabanga oba wali oli ku ki, kumbe emisambwa gye gyali gyekwana. Waliwo omuntu atukana abuuza oba nalinda bawa oba nalinde ku ki, nga waliwo ekyalinga ekimuzibya amaaso okwagala omuwala oyo. Ate kati lwalaba nti tasaana, lwalaba nti muyombi, baba musajja lwolaba nti si sayizi yo, lwolaba nti muyombi yeeronda, mutima n'obeera ng'ogamba oba nalindi ku ki, oba anaatereera, ogenda okulaba nga tatereera, ogamba bannange kati ng'onoba. Okitegedde? Kati obufumbo bwa lubaale ebiseera ebisinga abalubaale abasinga batambulira ku bulimba. Obulamu bubeera bubalimba mu buli kye bakola, buli kye bakwasaako emirimu ne we giba mirimu, buli kye bakwasaako engalo oba mulimu oba akola ki, byonna bibeera bitera kuba bya bulimba, bibeera bya biseera. Balubaale batambulira ku bulimba ebiseera ebisinga, tebaba na kyabwe okuggyako ng'amaze okutereeza ebyo lwafuna ekiki, lwafuna ssente zaalikoleza enkalakkalira, lwafuna obufumbo bw'enkalakkalira, lwafuna ebyo ebibye, lwazimba akayumba n'akanyweramu. Oba oyinza n'okupangisa akayumba n'okanyweramu n'obeera ng'okasasula naye ng'ate luli obadde osengukasenguka. Bibeera bya bulimba, obulamu bwabwe bonna bubeera bubalimba buli kye bayitamu. Okitegedde? Kakati omulubaale ng'oloota ebintu ebyo, tugambe oli mukazi, omusajja ewaka tabimanyi. Kati omulubaale aloota ebirooto bwe bityo nga bye nsoose okwogera, ebiseera ebisinga amaka obudde bwago buba butono.
kati ndabula gwa ino musajja nga tabimanye wabwe tabirabangako. Omulubala alota ebintu bwe bitongo oli mukazi amaka taimu yago eba ntono kuba ne bw'obeerawo ennaku ezimu batoyagala kukola bintu bya kisenge. Era osobola okumala wiiki nga temukikoze, osobola okumala wiiki nga mukikozemu emirundi ebiri. Eri omukazi amala omwezi mulamba ng'akikozemu emirundi ebiri mu mwezi omulamba ng'era babeera mu kwerumaaluma ewaka ng'era entalo ziva ku kintu ekyo. Omusajja agamba ate tonzikiriza kukwana, ate bwe nkugamba tonzikiriza naawe toyagala, katuyagala nkole ki? Omusajja najja abeera mu katu omwo ng'alina ekkomeraali lya mu magezi talyogera abantu bwakati bamanya, naye nga ng'abantu b'ebweru bwe balaba ennyombo tebamanya kwe kiva. Okitegedde, balaba kwekuba kwerumaaluma, obufumbo tebuteredde, naye nga ekizibu kwe kiva kya munda bakimanyi babiri. Omusajja atabuka naye ng'obuzibu buva ku mukazi. Omukazi mu mwezi oluusi takkiriza, oluusi akkirizamu emirundi ebiri. Okitegedde ebintu bwe bityo. Kati abafumbo abasinga obungi ennyombo zaabwe ziba za kyama era bw'oziyingiramu ggwe omuntu w'ebbali oba osembye, kuba bajja kubuulira bya kungulu. Omukazi ajja kugamba nga omusajja bwalwayo, omusajja addaleeta, omusajja ayiga obwenzi, omusajja tampa, omusajja mukodo, yeesenera enva. N'omusajja agamba wabula ono omukazi nange yantama, saamanya kikazi kiralu kisassalala tekitegeera. Kati ggwe avudde ebbali olandukire ku ebyo mbobabuulirira, kumbe omulandira togutuuseeko. Kati omulubaale yenna amaka ebiseera byago bibeera bitono. Buli budde oba owulira bubi, gw'owulira oluwewewo, gw'owulira obulamu tebweyagala, gw'owulira ng'oli mulwadde lwadde bitategeerekeka, omusajja bwadde ewaka ng'owulira akisunguyira, omusajja talina kye yakkoze, olumu n'owulira nga tomwagala. Omusajja bw'agambako nti tukole ebintu bino, oyagala kutunula ku kisenge, oyagala mmukuba lukokola. Omusajja bw'abeerawo n'owulira ng'ennyumba ekuzimbiridde, omusajja bwadde owulira ekizibu bw'aba taliiwo owulira bulungi. Musajja bagenda nakola owulira weetaaye ewaka, musajja bwadda owulira ng'ennyumba ekuzimbiridde, omusajja akuzimbiridde, omusajja kizibu. Okitegedde? Kati byebyo ebiseera ebisinga ebintu ebisinga bye mukola oba bya mu kisenge. Abalubaala abasinga abakazi babeera nga be bakwata obukwasi ennaku ezisinga obungi abikola nga gwe baleepinze. Wadde abeera yekkiririza naye omwoyo gwe n'omutima n'omubiri, omusajja ono abeera nga byakase. Okitegedde? Kati omulubaala aloota bw'atyo singa lubaala oyo salawo nti ogenda mutereeza. Kati olubaala alimu entabaalo, oyo gw'oloteramu abaana nga bakaaba biki? Alimu entabaalo, alimu okuwalampa ensozi, alimu okutambula okutabaala. Kati sooka ombuulire ebiseera by'amaka biri ludda wa? Sibamalaamu maanyi naye ekituufu kyekyo. Ebiseera ebisinga obungi abasajja mubeera muba buddamyemu bubuddami, bubuddamu kyewuubo kya nsi. Okitegedde? Kugezesa. Kigezo. Okitegedde? Ne mwemalira ebiseera awo omusajja oba omuvubuka n'abonaabona n'omuwala bw'alwala bw'amutwala mu ddwaliro, oluusi azadde bubi, oluusi sente biki, njagala genda waffe waabwe yewataggwa bizibu. Bw'otoolanga sente ze mwandibadde mwezimbamu ozimalira ku muwala naye ng'omuwala aligenda. Okitegedde? Ate abawala bwe bati ebizibu ebyabwe bibeera bingi ewaabwe. Buli kadde twafiiriddwa, buli kadde ate waliyo olumbe lwa kkojja, buli kadde ate sisita wange egindi agenda kukyaza abasajja. Omusajja bw'otoola bw'okola ki, bw'owegula, bw'omusindika ewaabwe, maama yalwadde nazaala n'osindika y'etaano, balina olumbe lw'okwabya biki, baatudde mu nkiiko omukazi oba amusalidde 10,000 egyo n'ogiwa. Okitegedde? Baabayise mu kyalo ate taata atwagala biki? Buli kadde kkubo liba teriva waabwe. Kati nga weemalamu kasende konna kwokola biki naye ng'omukazi ewuwo bubuddamu ddaala ajja genda si wuwo. Omukazi aligenda omulabira ku ki atali wuwo? Omukazi omulabira ku birooto byalota nga bw'omwebakako ate waliyo omulala ajja n'amwebakako mu kiro? Singa akuyamba n'akubbirako nti nina nkozesa. Oyo ng'omanya nti si wuwo. Nina nkozesa. Mu kirooto ndoota ninnya ensozi, ndoota ndi ku ssomero ng'omanya nti oyo si wuwo. Baba n'obuvunaanyizibwa wabeera bwabatikkibwako, babeera n'amabala nga balidde ewaabwe ne basamirira lubaali. Si wuwo. Kolamu by'okoze, kawumula taamwegenda. Naye taba wuwo. Ate mu mateeka bw'omuzuula tokkirizibwa kumugoba kumusindiikiriza, kuba wandisindiikiriza omukazi bw'atyo.
n'aleka nga akutidde emikisa gyonna kade kye kiba kyamukutomeza n'omukwana n'omwagala n'omuwasa era bw'okimanya nti omukazi ono alabika tali bawange ate bw'omugoba obugobi ttabbu oyinza okwekanga nga bw'agendera mmaziga emirimu gyo ne k'obadde ofuna wakalembereza ayinza okkuleka ttayo oluvannyuma lw'okunoba kwe. Kakati mu nsi eno ne bubeera bugumiikiriza bw'okizuula nti omukazi gw'olina alabika tali bawuwo aloatagana ebintu ebiwanvu mwagale yongera okumwagala muwe omukazi empewo bwe zirituuka ne zimuggyawo n'avaawo mu mirembe alekawo omukisa naddala ng'akuzaaliddeyo abaana babiri basatu gwe taata waabwe omukazi onaagenda mu bulungi aleka emirimu gyo gyonna tegiritaataagana mikisa gyo tegiritaataagana naye omukazi gw'ogobye mu busungu olw'okuba ntegedde tali bawange maama mwepanke ky'ova olaba n'abagamba nti ensi eno sikuleekaana ensi eno sikuleekaana ekyo ekyakutomeza omukazi aligenda nga tetoteekeddwa mugoba mu bubi kyali kibonerezo abalubaala balina emisango basisinkana osanga omukazi ng'omusajja amukuba okufa naye nga tanoba eryo ekkomera jajjawo yaba yali kuteekamu bwe mwesanga bwe muto nga muli yawukana mmaaso era lubaale yaba yabagatta era muyina okukola akatundutundu ako ne mwerabirira bulungi nnyo ne musiibuligana mu mirembe ng'omukazi ono atuusizza ebiseera ebigenda lubaale yabasisinkanya ekyo kiva ku ki kireeta ekyo kwe kusuula ennono abasomesa ab'enjawulo ku zintaneti kuno basaba bagamba mudde ku nnono ennono ze ziina obbalabira ababeezi okulabira abakazi n'okulabira abasajja tekwavaawo era obutalabika kyovula abo balwanyisa nnyo olwaleero bwogamba omuwala nti nkulabira omusajja agamba nze neesiimira ondabira ndi mwana muto gye bakomye okwerabira gye bakomye okukaaba kati obufumbo bwaliizi kontulakiti myaka esatu baana babiri ng'ogenda nti kale kiri mu butalabika ojja tulabirira tugenda kuzaalira abaana babiri oba omu nti kale gwe kiwuduwudu ng'omuntu tomanyi kubanga oli mulya mmere abateesezza balala ng'obeerawo nga weesiimisa omusajja era bba wange kale ng'obuulira ne baganda b'oluusi muli waka bba wange naagenda kujja okukyala erayira kyokka bannaye bbaawo ategeera naye yangamba agenda kujja okukyala ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi gw'okuna kale ng'oddaawo ng'obeera okungolobera okwo omusajja eri ayogera bulungi biki bikikumbe jajjawo obufumbo bwo buli ku kontulakiti era nga ajja akyala omukolo nga gubeerawo kyewuunyisa nnyo abantu abaali ku mukolo ng'ate bagamba muwala wa gundi yannobayo amaka ga mulema abaana bangi baswala awaka bakomyewo waka obufumbo buganye okitegedde bintu ebifaanaganako bwe bityo n'olwekyo ensi eno sikuleekaana ensi eno kugimanya ensi eno mudde ku nnono abantu bafune obufumbo obutuufu n'olwaleero obufumbo obutuufu ku kikumi nga butuufu nga balibeera nga bajja kubeerera ku kikumi mu Kampala omwo Masaka Mukono Ludda wa obufumbo bwonna bwe mulaba omwo bwonna nga bulibeerera ku kikumi osangako obufumbo 30 ku kikumi osangako 30 nga balibeera bonna abasinga obungi bali ku bufumbo bwa bicupuli bwa bulimba bwa liizi wa kontulakiti okitegedde nkwanaamu nkukwana enkya ŋŋenda bwe bityo nkwanaamu nzaaleyo abaana babiri luli ŋŋenda bwe butyo bwefumbo obwo n'olwekyo ensi sikuleekaana ensi mudde ku nnono mudde ku bwango bwammwe muddemu okunonooza ebyo ebyaliwo ebyaliwo bibawa abasajja ab'enkalakkalira nga bajjajjaffe bwe baafumbanga okitegedde omusajja ne bw'ayenda ng'omukazi tanyega awaka naye katulwaleero omusajja bw'ayenda omukazi kusiba migugu tagumiikiza takola ki butamanya nnono omukazi gw'owasa si nnamba yo si musaayi gwo si ye mukazi yafumbiranga bajjajjaabo omukazi yafumbiranga bajjajjaabo baba nga baawasanga mu ngabi n'oleeta engabi n'ogiteeka awaka ne bw'ogenda n'oyenda omukazi amanya nti bba wange kyabadde ateekeddwa okukola eri atasobola kukimanya abasajja basajjalaata ekitegedde kyaliwo okuva ku bajjajjaffe temusobola kijjawo abakazi ba leero ne bwe muneepanka okitegedde abasajja okuva edda ennono ekyo ekyaliwo olwaleero ne bwonwa gwe ne bwoyanoyagala okikyuse kiba musaayi kirondoola teri musajja wasa mukazi n'amuteekaawo n'atasoobako bbali kiri mu bujjajjaabwe ate omukazi mu mateeka takkirizibwa kugaba nswa za bba era abakazi b'omulembe guno kibaluma nnyo ne kibaluma ne kibasiiwa kyokka gye bakomye okwegezewaza n'obufumbo okubalema ne bawunzika bubi oli n'aleka omusajja ng'abaddemu amagezi olw'okuba mukutte n'akawala bw'atyo n'anoba ate ne gy'alaze era n'asanga nga bye bimu abasajja abazaala y'omu ono byeno omulese akwanye ate gy'olaze
osanza te malaya muzibu ogenda kusanga biba mwate no julirira ono kubanga ono yaine bigambe bizimbe byamagezi abasajja bamubalika wongo rusi balimu amagezi just kwenda ku mukazi omugu abadaina chokange cho kiri munono guli musayigwe guba gumusumbuwa byedda ebyedde byedda byebisumbuwa abana bali wokati ebyennono ebyo ennono ejjero ndola sauli lakechite sombo abakazi nabo kati basobola okusika abakazi balina obusobozi abakazi bakuumanga bifundikwa okitegedde taata alese tazadde mwana mulenzi azadde bawala ne balonda omuwala n'akuuma ekifundikwa ekyo okutuuka lwe kirifuna nnyini kyo niyo owulira ebiteeso abantu batandise okukulaakulanya ennono mbu bagikulaakulanya mu bagikolamu ennongoosereza ennono byabufuzi ennono si byabufuzi tosobola kukyusa ennono teri muntu agiyinako buyinza gikyusa abantu abasinga mujja kufiira bwerere nga mwogera ebintu byemutasaanye kuyingiramu nakuteeseza mbu kati abakazi mbu kati balina obusobozi era basobola buno nnyo okukuuma ebintu mbu kati omulembe gukyuse batandike ng'okusikiranga bakitaabwe komaniina humbavu ennono etambula etyo ennono walolabyeko omukazi asobola okunyweza olunyiriri omukazi abaana bazaala basobola okukeera enkya ne balondoola ekifundikwa ekyo ti omwana gw'azadde yali kiddamu omukazi azaalira bweru azaala bweru azaalira bako omukazi akuuma bukuumi kifundikwa omwana ow'obulenzi kalifa alireka kalifa mwana w'obulenzi wayambazibwa ekifundikwa batunuulira abaana bazadde olunyiriri lujja lulondoola musaayi okitegedde ebintu ebisinga biyina ensonga abantu baleme kukula muwawa olw'okuba gundi asobola okwogera nange nsobola okwogera olw'okuba katonda yakuwa oyogera era oyimirire mu bantu oyogere oyogere n'ebitasaana nono gwe wagitandika yiyo bana abantu banuune kuvvu ebbula bikola kazi baga simeiri kwasa biki simeiri kwasa abakazi oba muki ebbula bikola emisana ttuku n'omusenga emisana ttuku noga ate ono oba ataakwatirayo ki ebbula bikola abantu ababuliddwa ebyokwogera olw'okuba bakuwa okwogera olw'okuba osomyeko olw'okuba osobola okuyimirira kadala n'oyogera kitegeeza kuyingirira ebitakkwatako guwa bitandika bibyo ennono ogimanyi omanyi amakulu gaabyo ekifundikwa kitegeeza olirekawo alituula mu lunyiriri olwo omukazi asobola okulekawo omwana alituula mu lunyiriri olwo kati bali kyambaza omukazi omukazi bw'afa ngaera kikyuka nga bagaate tukati tukyambaze soolome waliraka ekifundikwa ekitambula kityo olunyiriri lujja lulondoola entumbwe za gundi bwe rutyo entumbwe za gundi bwe zitaleka mwana mulenzi ne balondayo entumbwe endala ekifundikwa ne kikyuka bwe batyo omukazi baakuumanga bukuumi kifundikwa mukazi ayambala ekifundikwa ebintu ebyenjawulo ebbula bikola kakati mu mbeera bwetyo awo nga nvuddewo bwe tudda ku mulamwa gw'abafumbo mulamwa gw'abafumbo abafumbo abasinga mulimu abafumbo abamu nga bba bawa manyi lubaalera ensonga ezo azaagala bawa kuyambako ku nsonga ezimu okitegedde osamira ne bawa kwasizaako ebiseera ebisinga lubaala obufumbo asobola obuleka obufumbo asobola obuleka obwo omukazi okola byetaagisa ssente biki biki bawa ali mabegawo bwe basaba olubugo bawa alugula lubaale bw'asaba kino oba ogenda mu ntabalo oba biki bawa yabiteekamu ssente njagala mwawula ebintu bino nga mbyogera bawakwatirako gy'olaga mu ntabaalo biki bwe bakusaba ssente eri ssente ez'okukola emigenzo gya lubaale biki bbaawo ewaka afuuse nga taata ebintu ebyo abiteekamu omukono bw'ogenda okutabala oba osuzeeyo nnaku nnya bbaawo takubuuza bibuuzo waliwo bbaawo kuteekamu ssente naye ng'ate takuwa budde tugeye bakusabye ennaku mwenda kusula mu lusozi lwonna oba gy'otabaalidde bbaawo kimunyiiza bbaawo tayagala okiikenga mu nsozi bbaawo ayagala okolengayo dde oba obufumbo buba bwakufa bbaawo ne bw'alibeera asunda atya ne bw'alibeera ateekamu atya ssente naye nga bbaawo buli lweebaka yaayomba bbaawo yakugerera ennaku waloose ennaku 18 bbaawo agamba waakiri osulayo nnya era ne ziba nnya notatuukiriza ziri oyo omusajja ne bw'ali bakulabirira atya ne bw'ali balubaala muwa ebyenkana ki aba tali babbaawo ako kalundi kakubiri kenyinyonyodde kati ngenda kalundi akokusatu singa omukazi obeera n'ebyalubaale waka nga bbaawo tabyagala ng'era okukusaba bikukuse ng'obiteekawo ku kifuba olw'okuba muli bafumbo naye nga bbaawo abitunula eri tayagala biwuliza
oyo tali babawo ne wali bakugulira ebizigo pipa namba ne wali bakusiba enviri natekawo ne wali ezali zaavu taliba era tajja kuba obufumbo bubeera bwa kiseera omuzimu guba tegusola kufumba waawo okitegedde ako kalundi kakusatu akalundi akookuna akalundi akookuna singa omukazi w'omwe babanga bakugobya lubaale sisitawo yakugobya ebintu ebyo bulazawo yakugobya ebintu ebyo taatawo yakugobya ebintu ebyo nga ddala oli mazigo kaaba oli munaku n'ofuna omusajja n'akwaniriza bulungi n'akwagala omusajja n'akubeererawo omusajja n'akubudaabuda omusajja n'akutegeera ng'ewammwe baakugobya ebintu ebyo ng'era baakugamba mwana gwo kuva le watandika okweraguza toddangamu n'oyogera ebintu ebyo wano era tobizzanga sisitawo bulazawo taatawo bajjajjaabo bassengaabo baakugaffe tuli basomi ebyo tobireetangawo wano ogenda ofuna omusajja akubeererawo akubudaabuda akola ki oyo omusajja aba ali babbaawo ako kalundi kaakuna mukwate bulungi ebigambo bino aba ali babbaawo era omukazi gwe basindiikiriza ne lubaale ewaabwe asobola okusamirira ku buko okitegedde si buli lubaale nti asamizibwa ku buko nti osobola omuteeka ku buko ebirana mu bigoberere lubaale ebiseera ebisinga obungi asamirirwa ku buko ng'ewammwe ewammwe baakufuula ekyonziira baakwigaana baakwesamba bakuvuma bakugobesa ebintu oyo lubaale ku buko omusajja waba n'ekibanja oba ewammwe muli wennyini ewaka omukazi asobola okusamirirawo kyokka abafumbo abasinga obungi balina ekintu kye beerabidde nti ne lubaale tasimba mpagi ku buko empagi ebeera ya kika tasimba mpagi ku buko singa abewamu babeera nga beewusa bwewusa naye ng'ebintu tebaabikugobya tolisamirira wa musajja abantu abasamirira ew'omusajja be bano eka baabingobya tobireetangawo wano tetubyagala tetwagala nabiwulira n'ogenda mu maziga ng'okaaba oyo omukazi asamirira ewabba kyokka ono ng'ewaka beewusa bwewusa beefudde abatabitegeera naye nga tebagaanye wabula ng'ebintu ebyo beewusiza bwewussa naye nga teri yali akugobye kizibu okusamirira ku ludda lw'omusajja kubanga abamuko kizibu kubanga abamuko okitegedde omusajja akulemesa entabaalo tojja kwebakayo webakayo ennaku ttaano ng'ate baakugamba 18 ne bwali baakuwa obukadde 5 mu lubaale buli mwezi aba tali babalo omusajja atali kutegeera ewaka saagala byakunneebakako mu wiiki oyagala omuweeko emirundi ebiri ng'omusajja akkayanya kukolera n'ebiseera by'otayagala aba tali babalo aba takutegedde okitegedde aba tali beerabalu nga ne mu nnaku za jjajjawo ez'okusulako wansi wekka omusajja ataama bw'aba ayagala aba ayagala mpa bannange ndikampulira saagala naye taata nagundi tombuulira naawe era nejjo wansalira amagezi olabika olina mwenzi oleka wafunayo abalala katunsalira amagezi olw'okuba okwoye kwoye leetaleeta mpa eno naakusitula nakuba ku buliri naye ng'osangiddwa waliwo omuzimu tegwagala bintu ebyo omusajja kkwasiza kifuba n'akuba ku buliri n'akwagazisa akazannyo ne kaggwa oyo omusajja aba tali babbaawo okitegedde omusajja ali babbaawo aba alina okuba nga akutegeera n'amanya kati waliwo ekiriwo omukazi kamwesonyiwe mukwagala oyo aba ali babbaawo ekirala oyinza okubeera mu bufumbo n'ozaalamu omwana omusajja n'amwegaana naye ng'ate olwoota omwana wuwe omwana oyo yabeera aliko ensonga z'ekika ky'omusajja oyo abaana balubaala abamu bakula nga ba yesu oba tomuyinaako magezi mwana bw'atyo bw'abeera atondeddwa oba tomuyinaako magezi osobola okuzaala omwana nga naawe okimanyidde ddala wa musajja buterevu wa musajja omusajja n'agamba omwana ono bamuzaala walala si wange n'amwegaanira ddala n'asimba nakakongo si wange kati abaana abamu babanga ba yesu okuva lw'azaaliddwa omwana akula bwannamunigina be baana be tuyita abaana b'emisambwa akula bwannamunigina yeekuza yekka ekikasi kye kiina omukuza
Oshitege dengira bula baba kabaka ibazali wani mbatu wala bungereza ruda we bulaya. Nebata kulira munsiza we. Kati omwana uyu abata jia kulira kuchika. Akuze yega ni bwa eroyo omwana ye mwana akula gobulirira buli kimu buli kirungi n'omubeerera buli kimu n'omutangaza ensi nga mwana gw'oli ku lubaale mwana gw'embeera bweti bwetuuka nga mwana gw'ogirwanyisa nga mwana gw'owetereezanga weezuula nga teweetuulanga ko teweewunzika nga teweesiriwazanga omwana oyo aba munaku kyokka obunaku bwe bubeera mu buteetereza omwana oyo aba mugagga wabula aba munaku nga tafunye magezi gagobanswera ku bi abaana balubala abasinga obungi bakifuna mu bukulu tata namugoba waka mama namwegana bamubafunira embuto ku nzija olusi tata nakiito kuono no se sente zange bichi mwana ne bamugoba nagenda n'ensi okitegedde kati ababaana abasinga obungi omwana tata amweganya kyali muwere bebaana babeera k'ensonga mu famiro omu mu kika ky'omusajja oyo kyokago buli lwoloota olwoota omwana oyo ate alina omusajja amwegaana olwoota olina baganda be bozaala mu kiko omwo bw'olwoota omwana oyo omulaba ne kitaawo oyo omwana oyo abeera wa musaayi ogwo wabula lubaale yakikola ekyo kati omwana oyo batomuyinaako magezi wabula ggwe maama obeera obanjibwa okubudaabuda omwana oyo ng'otambuza ensonga gwe mukutambuza okwakuba ensonga ate ggwe ow'omwana oyo ekkubo okitegedde ggwe ow'omwana oyo ekkubo ggwe obeera n'ekkubo lye era bw'otatambuza nsonga omwana oyo asobola n'okutabuka omutwe mu bukulu asobola okufuuka zoro asobola waya ezimu okkutuka omwana oyo tata gwe yeegaanye aba agenda kukuzibwa nnyina okitegedde ye mwana akulira ebweru bakabaka abakulira ebweru badda bukulu okitegedde kati oyo omwana aliko obwakabaka ate mu lulyo olwo balabika baali bayinamu ne bakabaka abaafugako ku nsi eno kati omwana oyo aba azaaliddwa mu bulambe bw'abajjajja be bali omwana oyo aba alina kukulira bweru tata tayinza mmusembeza kati omwana oyo aba alina kugenda na nnyina kati ate maama azaala omwana ono maama aliko lubaale maama abeera bangi bwentabaala balina okwebakirira omwana oyo omwana oyo abaamu n'omulongo kizza maama bw'atakola lubaale bw'atafaayo omwana oyo ayinza n'okubula n'amubulako omwana oyo ayinza n'okwonooneka ayinza okugwa eddalu okitegedde irwaki nkulwako kankati abaira yategedde aba yategedde eddayo kakati kanaye kale wewaawo yenze omulangira jjuuko munnabuddu.